bakuumidde mu mbeera eyo. Waawo bakyali balamu yadde nga balimu obukosefu, naye era nakyo kyebaliza Allahu Azza wa Jalla, kubanga ate mwattu waliwo be yajjuludde ne be yasooka okujjulula nga tebakyalinawo kakisa kakwongera ku mirimu gyabwe gye bakakola okuggyako ezo sadaqatul jariya ze baakola mu ilimu, mu kuleka amazadde amalungi, mu neeyisa ne sadaqa ze baakola endala, kuleka amakuba ago gokka, naye ng'ebisigadde takyasobola kufuna mukisa guba nti ayongera ku mirimu gye yakakola. Abooluganda, Allahu tabaraka wa ta'ala amatendo ge tusobola kugatenda n'ogamalayo, kubanga majjuvu ddala. Musaba sebyenga nimembe kumbaka we Muhammadin oyo gwe yatuma eri ebitonde byonna atuuse meseji eyo gye yamutikira bambi n'atuusa. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka sabilahu wa taba'a hudahu ila yaumiddin. Abibitibwa, ebyafaayo by'obusiraamu bye bimu ku bintu bye tusobola okuggyamu ebyokuyiga ebisobola okutuyamba okutambuza obulamu bwaffe wano ku dduniya ne ku akhira, okutuyamba okwesiima wano ku dduniya ne ku akhira. Era ebbanga lyonna omuntu bw'amala, ebbanga lyonna omuntu lyamala ng'ebyafaayo abisudde muguluka, ayinza obutamanya wa gy'alaga, ayinza okufuna obuzibu gy'alaga. Kiringa mmotoka, bw'oba ovuga emmotoka oba piki nga tolina side mirrors, bw'eba mmotoka nga tolina side mirrors na driving mirror, oyinza okukola ensobi mu luguudo ng'ovuga. Side mirrors zino oba driving mirrors zikuyamba okumanya ekiva emabega, kyolese emabega, oyise kwani, kiki kyolinnye, kiki kyotalinnye, kiki kyoyonoonye. Amakulu zikuyambako endabirwamu ezo okubanga otambula bulungi, nga gy'olaga ogenda bulungi ate nga ne gy'ova oli clear. Idhan, bye byafaayo by'obusiraamu. Kyova olaba mwagale nnyo Qur'ani ekitiibwa, ate basiraamu mugisome, kubanga tosobola kubikkula mpapula bbiri lumu illa wajatta qissatan, okuggyako ng'osangamu ekyafaayo ate ng'ekyafaayo ekyo kigenda kukugasa, kirimu emigaso miyitirivu nnyo. Abasinga obungi Qur'ani baagisuula muguluka, naye eyebadde tanbihi baganda bange, omuntu bw'abaaka akusinga wekkakkanyanga n'okkiriza nti ono ansinga. Mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti rahima Allahu mura'a, abasinga obunyi bakisoma rahima Allahu muri'i, naye nga obutuufu kisomwa rahima Allahu mura'a alima qadira nafsihi, ti Allah subhanahu wa ta'ala asaasira omuddu amanyi ekigero kye, eyeemanya nti nze nkoma wano, wano sisukkawo, era ne yeetwalira muleve eyo gy'aba yeemanyiddemu. Mu mbeera eno gye tutambuliramu, tusaba Allah asaasire bonna abamanyi ekigero kyabwe, ate n'abatannaba kumanya, abatannaba kwezuula, tusaba Allahu Azza wa Jalla wembanga nange mwendi naawe bw'oba mw'oli atuwe okwezuula, tumanye buli omu ejjinja lye, buli omu amanye ekigero kye, buli omu amanye amaanyi ge, buli omu amanye waakoma mu bulamu buno bwe tutambuliramu mu dduniya, tusobole oboolyawo okugikungulamu ekyo ekinaatuyamba ku akhira.
saba Allah asasire buli ene yeemanyi mu mbeera efaanana bw'etyo. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadithi ya muhadithemu eganti man tawadaa lillah, omuntu yenna yeetoowaza nga yeetoowaza ku lwa Allah, rafa'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amusitula amadaala. Fa fi nafsihi saghir, ye nga ye aba yeeraba nti mutono, ye nga ye aba yeeraba nti talina kyali, aba yeeraba nga talina kyali, naye wa huwa fi a'yuni nnaasi adhim, naye ng'ate mu maaso g'abantu muntu wa bei, muntu wa kitiibwa. Omuntu eyeetoowaza ku lwa Allah ye aba yeeraba nga butuufu, aba yeeraba nga talina kyali okuggyako okubeera omuddu obuddu omuddu wa Allah, naye ng'ate mu maaso g'abantu bo balaba ng'omuntu oyo ali azimu, omuntu mugulumivu. N'agamba nti waman takabbara wada'ahu Allah, n'omuntu yenna eyeekuza ne yeekuluntaza ne yeeteeka waatali, ne yeeteeka waatajya, agamba nti wada'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amukkakkanya. Saba Allah tutaase embeera eyo. N'agamba nti fahuwa fi nafsihi kabir, nga bw'aba yeeraba yeeraba nga munene, nga yeeraba nga munene, yeeraba nga yasaana abalala tebasaana, yeeraba nga yalina okwogera abalala teboogera, eh? N'agamba nti wafi ayuni nnaasi saghir, Allah subhanahu wa ta'ala amukkakkanya, amukkakkanya mu maaso g'abantu ne balaba nga oyo talina kyali, eh? Allah amukkakkanyiza ddala paka kulevo yagamba sallallahu alaihi wasallam, yagamba nti hatta yakunu ahwan alaihi, okutuusiza ddala lwamukkakkanya n'amuteekako obukkakkamu, n'amuteekako obunyoomoofu, obunyoomoofu, eh? Hatta yakuna ahwanu alaihi min kalbin au khinzir, nabanga n'embwa oba embizzi emusinga ekitiibwa. Kubanga ffe mubusiraamu busiraamu bwakkakkanya nnyo ebisolo ebyo ebibiri nnyo, abamu n'embizzi agitunira n'agiwanaga tuwa astaghfirullah, ekitali kituufu. Naye omuntu bwe yeetakabbara nga yeeraba munene ate Allah amukkakkanya bukkakkanya, naam, bw'amala okumukkakkanya n'amutwalira ddala n'amuteekako obunyoomoofu nga n'embwa emusinga ekitiibwa nga n'embizzi emusinga ekitiibwa. Saba Allah tutaase okwetakabbara. Lwaki ndese hadithi eyo? Kukyafaayo kya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nga bwe nsoso okubagamba nti ebyafaayo tetubisuula muguluka kubanga bituyamba kinene nnyo mu kutambuza obulamu wakati mu kunoonya ebinaatuyamba ku akhira. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, basahaba bali rumu muzikiti gwe Kufa, kanu fi masjidi al-Kufa, bali mu masjidi mu muzikiti gwe Kufa, wayunakishun, bali banaakasha an Umar wa Abu Bakari wa Rasulullahi Muhammad alayhi salatu wassalam, bali bakola omunaakasha ku bantu basatu, nga bakola omunaakasha ku Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ne ku Abu Bakari, nga babenkanyankanya, munaaleeta kino n'oli naaleeta kiri n'oli naaleeta kiri. Of course mufunze ne bagamba ati awo mubaka ye musukulu mukubanga Rasulullah, nga Abu Bakari talina w'ayinza kujjira mureese eyo. Oyo ne bamuvaako ne badda ku Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ne bamugerageranya ne Umar ibn al-Khattab ne Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu, ne bagamba ati ani asinga
Sahaba ni bawukana mu ibinja biri ngawali wabaganti Umar ya singa mu maso ga Allah ekibinja kimuga kiga nedda Abu Bakari ya singa mu maso ga Allah kubanga Abu Bakari yasoka Umar ibn al-Khattab mu busilamu abalanga baga nedda mbaka ya ganti waba kubanga waliyo mubaka yali badde Umar kitegeza anti Umar ya singa kwa Abu Bakari abalanga baga anti nedda kubanga mchisere mbeo zewe ya berirao echafa yuchu echia berirao mbaka alayhi salatu wa salamu yali ya mala doku jiru kukambula mbu na uwensi ngane Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu ngane ya malo kujiru kukambula mbu na uwensi Umar ibn al-Khattab nga ya amiru al-mu'minin nga ya amiru al-mu'minin mchisere cho wajamu masjidi l-kufa na haba sanga ngabali mkumwe nkanya kanyani Abu Bakari radhiallahu anhu yali ayingira omuziki nasoka na tamuko ku steps nali nyamu kubigere nasibamu katono awulire bali ku mbozi ki wabula agenda okuwulira nga bali mu kuleeta Abu Bakari ebimufaako nga bali mu kuleeta n'ebibye ebimufaako saidi ya Abu Bakari ngegamba Abu Bakari ya singa olwakino na kino saidi ya Umaru abeyi kutudemu nga bo bali ku saidi nga baga nti Umaru ya singa olwakino na kino na kino Buyawulira abali kusaidiye Umar radhiallahu anhu yayingira mu muzikiti naba wa warning yayingira mu muzikiti nabagamba abange kike mukola nabaga anti ataadiluni eh ataadilunani munne kanya kanya ma arrajulu no musajja يومه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أرناكو ويالي نوم بكوا الله عليه الصلاة والسلام إذ هما في الغار ويبالي ممبكو إذ هما في الغار أرناكو ويبالي ممبكو ويبالي بابيلي ويباتي مونين كانان كانيا نوم سجا nga olunaku lumulu okkabweru tito yali mu mpuku ye n'omubaka alayhi salatu wassalam khairu li khairu min Umar olunaku olulokka lumulu lusinga Umar wa ali Umar wa amalihim jamia eh munnenkanyankanya n'omusajja nga omusajja oyo olunaku lumulu okkalu yali n'omubaka wa Allah mu mpuku nga bali mbabiri bwe bati olunaku olulokka lusinga nze Umar n'emirimu gya Umar n'abantu ba Umar awamu n'emirimu gyabwe gyonna eh Allah asasira omuddu eyeemanyi waakoma ate Allah asasira omuddu eyekkakkanya atamu sula madala ngombaka sallallahu alaihi wasallama byatigeza mu hadithe baganda bangi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu bwati byagamba musahaba nabagamba anze temusobola kunenka nakanya na musajja ngolunaku lumulu okkabwetu yali mu mpuku yeno mubaka wa Allah lusinga nze Umar nemiri mujange jonna ah abai katuyimire mukao katono ani amanyi obunji n'obulungi bw'emirimu gya Umar ibn al-Khattabi eh okuvira ddala lu yasiramuka mpaka kukufaakwe ne sadaqatul jariya zokazo kazi yalika ku dunia kuno eh kubanga Umar ibn al-Khattabi yafa naye ala janazatihi kujeneza ye wala bikawo mulekwanga akaba nga mulekwa akabira Umar nga mulekwa akaba gamba mbutufu omusajja ono abadde mwenkanya abadde tanda bya nnaku abadde njagala eh abadde nga tata ku dunia na yandi sewo nga mulekwa yakaba nga taka abantu alina kyabanja Umar wabulanga akaba anti amisinga Umar abafe ani amanyi obulungi n'obungi bw'emirimu gya Umar ibn al-Khattabi
biyakola mudunia. Na ye Umar wa Agamba radhiallahu anuhu. Nti olunaku luka Abu Bakar yalino mbaka sallallahu alihi wa sallam. Angabali mumpuku babidi bwebati. Khairu min Umar. Olunaku lusinga Umar. Nga Umar. Lumusingo bulunji masoga Allah. Eh? Wa ali Umar. Nabantu ba Umar. Mubantu ba Umar bebogera ko mulimu ni mutabani wa Abdullah ibn Umar. Oyogoba agambi wa kubanti ye yasinga okugoberera enkola yombaka sallallahu alaihi wasallam ba sahaba bonna yabasukulumako. Eh? Yabasukulumako. Kubango yo mwana kigambiwa. Omubaka kigambiwa yali atambula ne banerumu nabagamba munsonyiwe mukatono. Ne bamusonyiwe mukatono nabaka akasiko wa kyama akasaka. Nalwayo ko katono. Biyakoma obambuzo wawe baddogenze kola ki? Nabagamba anti siyinza kulaba siyinza kuyita wantu nga ombaka alayhi salatu wassalamu aina ki yakolerawo ne sikikolerawo nagamba nawo nalaba ombaka alayhi salatu wassalamu nga akola ususu nga amalawo ekyetaago nange mbadde siyinza kuyitawo kujjako nga akoleddewo ekyo kye yakolerawo oyo ali mu bantu ba Umar. Umar aina muwala wa Safiya yali mukyala wa Mbaka alayhi salatu wassalam. Umar aina balala banji mbantu be. Kati olunaku Abu Bakar yali no Mbaka alayhi salatu wassalam mumpukunga bali mu babiri bokka. Luzito wa kusaidia Abu Bakar, luzito ya Abu Bakar masoga Allah olunaku olwo. Luazito ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu masoga Allah. Okusinga Umar n'emirimu gya Umar n'abantu ba Umar n'emirimu gyabwe gyonna just olunaku lumu bweruti kati nga tutunudde mu bingi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu biyakola ekyo kyokka kikumala kyovola ba Umar yalabanga abasahaba bali mu nsobi ennene n'abagamba nedda kyemukola si kituufu agamba oyo munene nnyo ku nze sisobola na kumwenkana batu bwe yabagamba radhiyallahu anhu kyovola ba Allah azza wa jalla ya mustula madala lwaki yekakkanya n'amanya nti onansinga ne yekakkanya n'ateeta kabbar hugama nti yenze gwe bugera ku nze gwe bawaana baganda bange omuntu yenna ayagala okufaanana nga Umar radhiyallahu anhu n'abalongo fabatu kulembera abirenga yekakkanya ajemo kweta kabbara mchifuba kye biidhinillahi ta'ala wa aunihi bingi betwali badde tujja mu kyafa yekyo ne baganda bange Umar Faruq Umar ibn al-Khattabi tumujja ke byo kuyiga biyitirivu nnyo yali musajja mukaka munnyo nnyo wechetagisizo obukakamo naye ate yali musajja ataluma bigambo bye singa ebanga lya malanga ali kumazima tiyalumanga mu bigambo bye amakuru yali transparent tinyo nga kulirirawo so tufune ebyo okuyiga byafaye ebyo tulime kubisula mugoroka Qur'ani etegeeza ku kyafaye ekyo Mbaka alayhi salatu wassalam bwe bali na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mumpuku baganda bango lunako lulwali luzito nnyo kusaidi eye bitonde ebyo idhan kyengeza ko kubakutira ebyafaayo tembisula muguluka oyabadde Umar ibn al-Khattabi bingi bitwali mugede ko naye katusoke tumukomi yao mbalitire ekyafaayo kimu ekya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu agama muhadithi muqissa yatutusibwako yeke nyini Bilal ibn Rabah musajja oyo amanyiddwa okubanga yali omusajja omufirika yali omusajja omuddugavu mu ba ashaba bomba kali salatu wassalamu abamubeeranga ennyo ku lusegere Bilali radhiyallahu anhu yali omwazinyi wa umma eno eyasooka yagamba nti kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam omba kali salatu wassalamu kana idha jaahu almu'taji
Umbaka alayhi salatu wa salamu luyajiru wango omuntu nga muhutaji, ngo omuntu alina haja, nga mwetavu, agamati kana yaja'alani hujaahu. Umbaka yanfula nga obole kero bw'omuntu oyo. Amakulu nga agamati fulani tie, ya Bilali tie, idhhab ma'ahadha. Ti Bilali tie, genda noyo. Genda noyo. Nagama nti wadhahabtu maahu ila soku. Nengenda no muntu oyo mpaka mukatale. Mpaka mukatale. Erongo mbaka aga, a, yalinga mulagiride. Tigende eri fulani mukatale. Oba kuduka bweriti ne bweriti. Wakullahu omugambe. Ti yastakuriduni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kyombaka sallallahu alayhi wa sallam angambye nzije ompole oba otuwole nga towola nze wabula owola ye nze nzize mu linnya lye nze gwatumye tasobodde. Naye angambye nzije ompole oba owole ye ajja kukusasula. Mbaka sallallahu alayhi wa sallam bwatu bwe yakozesanga Bilali singa ya ebbanga lye yafuniranga mu abeetaavu yatumanga Bilali naga nti genda nono kuduke ewagundi oba genda nono mukatale kumudala ewagundi omugambe gundi oyo nti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akugambye muole. Ne bamuola nakwata ekintu ekyo Bilali nakiwa omwetaavu ono omwetaavu n'agenda wabaada mudda oluvannyuma lw'akaseera yadifa'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbaka nasasula sahibul haqq nasasula nanyini hakeri ewere duo mwetabu bwatyo Bilali watu nyumiza mbaka yamufula ngobole kero irabu yagenda nga natukiriza Bilali natuka nakoma ku mirimu jejobu azinye nokutambula mbaka alayhi salatu wassalam Bilali agamati wadhata marra lwali olunaku lumu oba gwali omulundi gumu oba lumu jaa ahadu minhum omusajja omu ku basajja abo yajja nangamba ya Bilali aina amuwali amugamba nti mali yangeruwa jenakuwola musajja nayogera ebigambo bingi nnyo waqala nagamba nti ya Bilali bw'otampe mali yange la ukhrijannaka ila riayatil ganam ngenda kukuzayo ila riayatil ganam ngenda kukuzayo mukulunda embuzi amakulu ngenda kukutwalanga omuddu wange oddeyo nundire embuzi ngate wabivaamu debyo botansa sule sente zange zenkubanja obufunze sajja navuma Bilal namugoloza namujerega namukakanya natuka nokumugamba nti akabanga kenkuwadde njagala sente zange butazimpe ngenda kukuzayo mu buddu sajja nebimusobera kubanga obuddu si tebwali bwangu Bilali ibn Rabaha radhiyallahu anhu Bilali nakaba maziga yalindo mbaka alayhi salatu wassalam najja namubulira ekibaddewo mbaka namugamba ya Bilali tugenda kukola tya kubanga nange sirina ati nawe tolina Bilali naina akitulanga mbaka talina atenga mukaseera kone Bilali taina uchi alina chokango omusajja ayagala senteze musajja ayagala senteze omusajja oyo yali pegan yali yetanaba kusiramuka mu kiseera ekyo eranga n'obusiramu bwa Bilali tabulaba mu valio nga numbaka yinyinyi alayhi salatu wassalam tambala mu valio wabula okujjako okuba nti bakola gentlemanis agreement mpola nja kuddiza nakkiriza n'amuwola eyo gentlemanis agreement abawalabu bagirina tebawandiise naye nga amuwoze n'atuukiriza n'amuwa naye nga bw'omanyi nti embeera etuuka ekiseera Allah n'agikwatamu yakudiru wayabisutu ekyo tukimanyi bulungi ne ku Rasulullah yakikolanga ne ku Bilali yakikolanga sajja ayagala sente ze bombi tebalinaawo
Bilali nalabanga tewali kyakola nakwate kubo nagende eka. Weyagende eka wajahaza nafsa neyeteekateeka nateekateeka ekitala kye watarasihi ne bodehamaye naye naagitegeka yantadhiru llaila alindirira obudde bw'ekiro nga bukunidde yadhhabu ila bani fulani agende mu kitundu mbimu ku bitundu bye baali yali asubiramu ebyobugagga aberenga akubagana n'abantu abo afuneye eminyago mwana jahaki omusajja amwesenteze wabaina makana kadhalika Bilali abaki ali awa waka alindirira maze okweteekateeka alindiridde bukunire budde bwakiro tannaba kufuna yadde empeke ya tulo ebbanja limuli mu bulago ja arajulu yunadihi omusajja najja ng'amuyita qala ya Bilal namuyita wange Bilal ya Bilal qala wa madha namuyita omusajja nti waye kiki buzibu ki namuga nti yad'uka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anga nti omubaka alaihi salatu wasalamu akuyita yali muulize nnyo nga alina samu ani ttaa nakwate kubona agenda eri omubaka Bilali bwatuuka ali omubaka alaihi salatu wasalamu omubaka yamuyita nti ya Bilal Bilali nasooka nasirikira bwati namuga ya Bilal qala wa madha ya rasulallah namugamba nti wange omubaka wa allah obadde ogamba otya namuga nti faraja llahu anka allah azza wa jalla akutaasizza akununudde akujje mu kizibu ky'obaddemu Bilali bwe yajja wali rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajada arba'atu aqtab yasangawo arba'atu yani arba'atu ibili yasangawo engamiya nnya mali'a mu'ammala ngazijjudde ebyobugagga ngazijjudde ebyobugagga engamiya nnya ngazijjudde ebyobugagga mbaka namuga nti faraja llahu anka ya Bilali Allah azza wa jalla kununudde Bilali radiyallahu anhu mbaka namugamba ahyanuha wa ma alaiha zoze nyini ze nyini nga obulamu bwazo nga zo nebyo bugagge ebiriko byonna bibyo bikwato bitwale uwo Bilali radiyallahu anhu nabikwata nabitwale uwe nabikwata nabitwale uwe kusala ya fajiri bwe yatuuka bweti bwe bamala okugisala mbaka namuyita namuga nti ya Bilali aja amaqibaluka omusajja akubanja ze namugamba la tanaba kujja bwe batuuka kusala ya isha yolunaku olulala nambuza ya Bilal aja arrajul omusajja yazze namugamba naam jaa yazze nambuza ati awafaita wamusasudde qala naam kyava mugamba ti ye namusasudde ya rasulallah namusasudde namuga nti afadala shay'a waliwo ebyasigaddewo namuga nti naam ya rasulallah waliwo ebyasigaddewo bye nasigazza fahamada allah wa shakara allah Bilali bwatyo ne yebaza allah natendereza allah bisujudi shukuri ne sujudi yokwebaza allah tabaraka wa taala kichenjagadde okuyiga mukyafayo kye kibaganda bange nti ebbanga lyetunaamala nga ensonga zaffe zonna tuzikwasizza allah tabaraka wa taala nga tumutidde amabanja ge tulina agenda kugatumalira baganda bange tuzukuke abantu abasinga obungi bamanyi nti allah ayina kusooka kukolera gwe byoyagala nawe olyoka okola ebyayagala no ekyo kikyamu ffe tulina kusooka kwanukula mulanga gwa allah tukole ebyayagala oluvannyuma tumusaba tukolere naffe byetwagala so si kuva buvi mu bbanga noganzi yanneerabira naye nga bye yakulagira okukola tokozeeko wadde n'ekimu owooza yakwerabira baganda bange lan tanaalu lbirra hatta tunfiqu mima tuhibun eyo nayo aya tusobola okukozesa amakulu gaayo mu nsonga eyo
nti tulina kumala kola byayagala Allah oluvanyuma tumusaba tukolere naffe bye twagala. So mukyafayo kya Bilali ekyo likulli mutaallimu mutadajjir, buli muntu yenna alina obulumi ku mutima ng'olina ebbanja, olina obulumi ku mutima olina ebbanja likusula mu bulago, ebbanja likusuza teriweebase, ebbanja terikuganya kulya mmere, ebbanja terikuganya kubeera mu bantu, obeera weyawulidde nga weeyogeza wekka, irja ila Allah, deri Allahu tabaraka wa ta'ala yufarriji anka, agenda kukutaasa akujjeko ebbanja eryo, akujjeko ebbanja eryo. Nolwekyo ekyafaayo kya Bilali ekyo, bw'ofuna ng'omuntu nga mwetaavu beera mu nsonga ye, kubanga Bilali yayimiriranga mu nsonga z'abaddu nga Rasulullahi alayhi salatu wasalamu atuma ye nti genda n'oyo, genda n'oyo, ng'era tawulira mu buzibu bwonna. Ekyokubiri yamanya nti nina okuprotectinga ekitiibwa ky'omubaka alayhi salatu wasalamu, n'amanya so abibitiibwa bwatyo Bilali bin Rabaha radiyallahu anhu Allah azza jalla bi yamutaasa. Nkakasa tewali kizibu ky'olina, tewali kizibu ky'olina mu nsi muno mu bizibu by'olina okuggyako nga Allah azza wa jalla alina obufulumiro bwakyo. Tewali bbanja ly'olina ne bwe liba ddene litya okuggyako nga obusobozi obulisasula Allah tabaraka wa ta'ala asobola okubukuwa, era talina Allah azza wa jalla kiyinza kumulema. Tewali muntu alina wano mu dduniya nga yasinga okuba n'obugagga okuggyako nga Allah ye yabumuwa. So n'olwekyo gwe bw'obanga omanyi nti Allah tabaraka wa ta'ala omukkiriza okkiriziganya naye, kola byayagala, thumma oluvannyuma musabe yufarriju anka, ajja kubanga akutaasa. Ebyo ebizibu by'olabye oba bye tulabye tulina ennaku zino ebyamabanja sife tusoose. Allahu azza jalla yatugamba nti faqadimassa alqawmu qaruhum mithlu, bwe bityonga ebyamabanja ebitutuukako olwaleero bwe byatuukanga ne kuba tukulembera abalongoofu, naye Allah subhanahu wa ta'ala yabibamaliranga atya? Baalinanga bugumiikiriza ki? Faqadimassa alqawma qaruhum mithluhu, manya nti abantu kulembera baabiyitamu, baabirimu ne babiyitamu, naawe obirimu olwaleero bujja kucya ku makyanga obiyiseemu. Gwe irja ila Allah, deri Allah tabaraka wa ta'ala, hakiza Allah zimuwe, swala tano zimuwe, bw'oba osobola olimba we zaka giwe, bw'oba olimba sobola okukola hijja ne umra bikole, bw'oba olimba sobola okusiiba siiba n'emirimu emirala biidhinillahi ta'ala, yufarriji Allahu anka, Allah tabaraka wa ta'ala ajja kukutaasa, ajja kununula, akujje mu buziba bw'olimu essaawa eno. Bilali bin Rabaha, baganda bange, ndabikanga mutadde ebbali insha Allahu ta'ala. Kisembayo kya Ibn al-Qayyim al-Jawzi yakituleetera mu bitabo bye ebisinga obungi, kyafaayo ekyo mwe kiri, kyali fisuq Bagdadi, kyali mu katale ke Bagdadi, ekyafaayo ekyo gye kyatandikira. Bagdadi eri mu Iraq, abalongo fabatu kulemera bangi abawangaliranga mu kitundu ekyo. Mu kitundu ekyo mwalimu omu ku baddu abalongoofu, yali musajja wakana lahu dukanu al-aqmisha, yali yaine duka lyengoye gyetwaliise botiki wano, ngalina omudaala gw'engoye mu katale ako ake Bagdad. Naye waliwo omuwale yali yamwegwanyiza, omuwale oyo ng'ajja neyeeramuzisa n'alamuza neyefuula alamuza, kumba ajja kulaba ku musajja oyo. Omuwala bwe yatuuka, nga bw'omanyi abawala bwe beekoza n'embeera zaabwe ez'ekikyala, talina googera, talina gakola ki, ng'ajja yajja emirundi mingi. Naye ku olwo yajja n'asangawo omwami oyo n'atandika okukola obukodyo bwe, ennaku zino babuyita kwetega, n'atandika okugenda nga yeetega omusajja. Omuddu yali mulongoofu biidhinillah, era ng'obusiraamu abugezaako, n'atandika okumwetega. Naye omuddu yamugamba nti ilaiki anni, muwala gw'envaako, n'amugamba nti la tahlikini wa wajihiki binnar, saagala onsanyeewo, ate osanyeewo n'ekyenyi kyekyo n'omuliro.
amakulu amutisizo omuli omuwala naye yali agezaagezaako ku ddiini waddenga okuseerera tekubulamu bwe bamugamba ekigambo ekyo omuwala yafuna ensonyi n'adduka n'afuluma n'agenda wafi yaumi thani olunaku olwaddako olwokubiri n'akomawo n'agamba musajja gwe mu butuufu wangambye ebigambo ne binnyingira mu mutima gwange namuga nti wa inni uriduka zaujali bilhalali njagala obeere mwami wange mu halali nga si haramu olw'okuba nkulabye oli musajja muttaki nkusaba ofuuke omwami wange mu halali namuga nti wa indi akhi yaskunu baida nina muganda wange naye abeera walakoko ngenda kukola enteekateeka biidhinillah tulabenga tusisinkane muganda wange akuwa olukusompa se mbeere mukyalawo mu halali omuwala tebwalwa n'akola ekintu ekyo era ne baba nga bafumbiriganwa mu halali nga si bino byate byakudda mu dduuka ne babeera mu dduuka ne bakolera omu obwenzi ng'ab'ensangi zino bwe babikola ng'ab'ensangi zino babikola saba Allah azza jalla atase mu mulembe guno gwe tulimu kubanga mufu nnyo nga bawangaala omwami ono mu dduuka yalinamu omukozi amuyambako nga bw'aba tabaddeewo omukozi ono asobola okumuyambako ng'agenze mu kusuubula agenze ewa agenzeeko waka ne mu hawaiji endala ng'agenda n'alekawo omuvubuka oyo mu bufunze ng'afuna wateeka mukyalo ono naye waka yalinayo omukyalo omulala era ekyo yali yakigamba omuwala nti nze gwolaba ndi musajja mufumbo nina omukyala n'abaana era mu mbeera z'okufumbiriganwawo omuwala naga sikiinaako buzibu nze ekizibu kyange obeere bba wange mu halaali enteekateeka ne bazimaliza allah n'abasaasira ne bafuuka mwami na mukyala mu halaali waayitawo ebbanga omwami n'afa omwami bwe yafa allah azza jalla amujjuludde of course emmaali z'obusika naye ng'omwami tannaba kufa omukyala ono ow'ewaka yatandika okulaba embeera enkyukakyuka mu mwami we era nga bumanyi omwami awasizza omukyala owookubiri ye omukyala asooka akitegeererawo olw'enkyukakyuka eziberawo mu bulamu n'embeera ezitambula omukyala akitegeererawo ekiera ekyabaami nkimanyi nti abakyala aba yakitegedde dda olw'neeyisaazo ne bugezako okwebuzaabuza kimala nekitegeerekeka mukyala lumu ng'akwata ekkubo ng'ajja ku dduuka ng'amaze ebbanga ery'ennaku eziwerako nga talaba mwami we n'abuuza alfata allahi kaana yusaiduhu fi l akmisha n'abuuza omulenzi yali ayamba ku bbaawe mu dduuka n'amubuuza nti ennaku zino bba wange sikyamulaba ali luddawa namuga munaye nali manyi wategeera naye bbaawo alina omukyalo omulala ntiye ok namuga nti bw'ajjawa n'alekawo kakiiti n'alekawo meseji kyala n'akwata ekkubo n'agenda n'addayo ewaka omwami nga bukiiti abusanga n'abusoma n'akola ekyetaagisa naye oluvannyuma lw'ekiseera amawulire gagenda okuwulikika nti omwami allah azza jalla yamujjuludde allah w'ekitiibwa azza jalla bw'amujjulula nga wayita ekiseera batandika okukasama emmaali y'obusika emmaali y'obusika ebyobusika byalese batandika okubigabanya babigabanya ebyabakyala babijjako ebyabaana babijjako n'abalina okufuna ku mugabo gw'emmaali eyo bonna buli omu bamugjirako hakti ye naye omukyala ono yagamba abaali bagabanya emmaali allahu akbar saba allahu azza wajalla atusaasirira tutaase omukyala yennyini ono yali mukyala muyivu saba allah atuwa abakyala abayivu era basiraamu bakuutira okusomesa abakyala bammwe eddiini omwami bw'afa omukyala ye teyatawaana kuyita bawalimu kuyita kinedda bwe baamala okuziika abaaliwo mu kuziika omukyala ye n'agabanyamu emmaali ya bba nga bwe yali agimanyi n'agigabanyamu abaana n'agabanyamu eyiye of course ng'akimanyi alinayo ne munne bwe bafumba ku mwami ono naye n'ajjako omutemu ogugwe naye n'agugabanya saba allah we bakyala baffe obukenkufu mu ddiini omukyala yabitematema bulungi kati n'addira omugabo ogw'omukyala oli gwatalabangako gwatamanyi naye baamugamba nti bbaawo alina omukyala omuki omulala
abakyala muulirize nnyo wano, muulirize nnyo wano, mutekeyo ebirowoozo. Omukyala ng'addira maali gy'ajjiddeko munne ng'agirapinga bulungi, ng'agisiba bulungi, ng'agipaakinga bulungi, n'agiteeka ekisabika nga kirungi omwali goldi ne silver n'ebirala. N'ayita omuvubuka abayambako ku dduuka eri, n'amuyita n'amugamba nti nkusaba okwate ebintu bino obitwale ewa mukyala w'abadde bba waffe oba ewa muganda wange oli wano gwe tuyita mujja we, kusaba otwale ebintu bino ewa mujja wange gw'amanyiyo era gw'omumanyi, kusaba obitwale. Vubuka n'abyetikka n'abitwalayo nga tuyimiriddewo katono awo. Abakyala mwekyekengemuko ku nsonga eyo, osobola okukikola ekyo ggwe? Kale nga tobigabanyizza naye n'ogaa nti bannange bba wange alinayo omukyala omulala, n'owanika omukono gaa ne bannayi nti mukyagabanya nti naye bba wange alinayo omukyala omulala simumanyi naye omukyala oyo naye mumugireko haki ye, okisobola? Kyekibuuzo kyebuuzi, nkikubuuzizza saagala ansa weeyanukule. Allahu akbar. Nvubuka ng'akwata bintu ng'abitwalayo, atuuka omukyala oli gye yali abeera ng'amugamba nti ate kiki biki ebyo, n'amugamba munaye nkubuulire nti bbaawe yafa kabula ayyamu, bbaawe yafa era eno ye maali y'obusika omugabo gwo gwe bampadde ngukuleetere. Tye nti ye tyani akuwadde? Nti mukyala we omukulu yampadde omugabo guno ngukuleetere, ti bba wammwe yafudde naye guno gwe mugabo gwo era guuguno. Vubuka nga yeetikka bintu ng'abiyingiza mu nnyumba, omukyala mugamba nti fulumako wabweru. Ngomuvubuka dde bbe abweru, namugamba lindako genda kwatiramuko katono. Ngomuvubuka akwatiramu katono awo ebweru ku kazigo we yali we baali baamuteeka mukazi watto, kubanga ebiseera ebisinga asajja agenda okuwasa namba bbiri era amuteeka mu kazigo mwe basookera. Saba Allah abafaddale biidhinillahi ta'ala wa awnihi, bonna ababalina nga bakyali mu kazigo, saba Allah ayongere okubagabirira kazigo bakaveemu. Kati mukazi watu yali tamanyi nti ono omwami yafudde, babiyingiza anaye ayingira ng'addira ng'afuna olumu ku ngoye ze engazi nga naye addamu ng'azinga ebyobugagga bino mu lugoye olulala, akyusa ekisabika kala ekisabika ateekako endala ng'akisabika ekisabika ekirala. Yamala okusabika naga muvuka nti jangu ositule ebintu bino obizzeeyo w'omukyala oyo omugambe nti omwami wange nga tannaba kujja eyo Allah amugerere bulwadde bwe yayisirizako kufa kwe, twali twafunamu kukembera y'obutakkaanya watallakani n'antalaka wakad bakta azawaji, era obufumbo bwaffe ne bubanga bwaggwawo nga sikyali mukyala we, kubanga ne idda nagimalako n'abanga twatangana sikyali mukyala we. Wabula twali emmaali eno omugambe nti la yastahiqu li, emmaali eno si yange kubanga sikyali mukyala wa mwami oyo omugenzi yafa rahimahullah. Namugambye nti gitwale omugambe nti nze yali yantalaka dda nga twayawukana n'okwawukana. Vubuka nga yeetikka maali ng'agizzaayo ng'ayogera nga bwe bamutumye n'omukyala akimanya. Kiswa bwatyo Ibnu al-Qayyim yagikomya, naye bwe yali alamula entambuza y'obusiraamu bw'abakyala abo engeri gye babutambuzaamu n'entya gye baatyanga Allah nti oli tasobola kutwala haki ya munne, olwaleero ekyo kyekimu ku kolitize zikyabula mu bakyala baffe, naddala abaami abalina abakyala basukka mu omu, nammwe abakyala bafumba ku musajja omu nga musukka mu omu. Awo nno mulinawo challenge nene, kubanga Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya yagamba abakyala bombi ayuhuma atiqa, bombi batya Allah. Oli alabanga sisobola kutwala haki etali yange, n'oli munnange naye mukyala munnange tufumba fenna ku mwami tye
na yali no mugabo ku mali yo mami ono na kwata hakeyo na jiwereza nego okisobola eh okisobola enyumba ye jindi ojagala no lusuku lwe jindi oluwagala ne duka lye jindi oluwagala ne sente ziri ku account byo no byagala oyagala kuzinga ko dunia na yenga ate abadde abiyimiridde mu nga abikoleredde banga afudde Allah amujirudde bino kayi megamba bakyala bo ayuhuma atqa bombi batya Allah gwo kisobola ajya ati mudiro lyo wotu dao okisobola ekyo eh nono naye gwe babireetedde gwe twali gambye nti ye mugole yali gambye ha mfunye ha musajja yantalakanga taina wadde ne kandekedde ha nange wano kati ha nkivuddemu kangende ne yagale uyo bugagga bibamulisa mwali mu gold ne silver mwali mu dirham ne dinari gold coins ne silver coins byali naye yabizayo nagamba si haki yange la yastahiquli nabizayo okisobola nawe okikola ekyo ayuhuma atqa bombi bali bakyala batya Allah baganda bangi abakyala mbakutira okuba bakyala batya Allah mukimanye nti mutunonyako jana mutunonyeko jana wabula mutuyambe wakati mukugatta abaana baffe wakati musadaqatul jariya zituba tulesenga Allah tujirudde zibereza amugaso jetulinga tufudde wabula sosate kufuka fitina jetuba tuliye byafaye ebyo tuyigamu ebyo ebyokutufunamu ebyokuyiga bingi bituyambako okumanya entambula yaffe tutambula tutya mu dunia tusobole okufuna akhire nungi insha Allah taala nulekyo nja koma n'ebyafaayo ebyo nali badde mbabuuza ebibuuzo bingi mbyafaayo ebyo naddala mu kyafaayo ekyo ekyabakyala abo ababiri abaali mu kitundu kye Baghdadi abakyala abaali abatya Allah Ibnul Qayyim Aljawziyyi be yawandiikako n'agamba nti bombi baali bakyala batya Allah mubeere abakyala batya Allah buba mufumba ku mwami nga muli babiri mweddaabule buli omu ayagalize munne bwe muba muli basatu buli omu yagaliza munne bwe muba muli bana buli omu yagaliza munno mujja kuba bakyala batya Allah era abasaani jjana ng'omukyala oyo abo nno be bakyala be muvuganya nabe jjana abo be muvuganya nabo ku jjana barakallahu fikum wajazakumullahu khairan wassalamu alaikum ورحمة الله وبركاته